Tubalamusiza mwenna gye muli eyo. Katonda waffe yeebazibwe. Njagala kubatumira ababeera naffe mu saaviisi eno olwaleero lwa Sande. Ennaku z'omwezi ziri mmeka? Ziri 8. Kakati twayingidde dda omwezi ogw'okumeka? Ogw'omunaana. Eno e Uganda tuli mu lockdown, amakanisa maggale, naye tusindiikiriza ejjoogo ly'omulabe okuliwangulira ddala mu linnya lya Yesu. Naye njagala kwebaza Katonda mikwano gyaffe mwenna gye musinziireyo gye muli otuwuliriza, ababeera naffe, abatwegattako, abatugoberera, abasaba awamu naffe. Ekitiibwa tukiddiza Mukama. Abali e Norway mbalamusizza, abali mu Europe awo mawanga ag'enjawulo awo nga mutugoberera, Mukama abawe omukisa. Ate nammwe abali mu Amerika, Mukama abawe omukisa. N'abali mu Uganda, Mukama abawe omukisa. Mbalamusizza era mbatumidde. Kati abali mu Uganda awo muli Kampala, muli mu bitundu eby'enjawulo, waliwo ababeera naffe nga bali Jjinja. Jjinja tulinayo church. Abali e Jjinja nammwe mbalamusizza, mwebale kutwegattako. Njagala kugamba bugambi abaana ba Katonda nti tweyongere kubeera b'amaanyi mu Katonda. Walemu okubaawo omuzimu ogukutiisatiisa, walemu okubaawo omuzimu ogukuyiikiriza, walemu okubaawo ekintu kyonna, naye tusigale nga tuli b'amaanyi kubanga Katonda waffe mulamu. Mbalamusizza, amanya gange nze Yiga Peter abyokya. Wano tusinziira Kasubi mu linnya lya Yesu. Amen. Ekyawandiikibwa kino kikyali nnyo ku mutima gwange. Eggulo nabadde nkisabiramu. Omwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba genda oyogere n'abaana bange ku Sande eno. Olwaleero njagala kwogerako naawe ate nsabeko naawe. Mpulira nga tuli mu biro Katonda mwayagala okugololera omukono okweraga eri buli musajja na buli mukazi nga bw'ali ow'amaanyi. Ekyo nkiwulirira ddala nga kiri mu mutima gwange. Sikyogera na bwogezi nga mubuulizi wa njiri, naye mpulira okulumirizibwa okw'Omwoyo Mutukuvu. Ng'Omwoyo Mutukuvu aŋŋamba nti tuli mu sizoni nga waliwo abasajja n'abakazi Katonda baayagala okweraga gye bali nga bw'ali omw'amaanyi era nga bw'ali omuyinza w'ebintu byonna. Kansoma owulire olunyiri luno. Weebale Yesu. Kuva 6, kuva essula ya 6, Mukama n'agamba Musa nti kaakano bw'oliraba bye ndi mukola Falaawo, kubanga n'omukono ogw'amaanyi alibaleka era n'omukono ogw'amaanyi alibagoba mu nsi ye. Kino Katonda akyogera ne Musa. Nayogera wano lingambagamba Katonda bwe yalabikira Musa ku kisaka nga kyaka naye nga tekisiriira. Essula ey'okusatu bw'egamba n'amutuma n'amugamba genda oyogere n'abaana ba Isirayiri nti mbanonye. Ate ogenda oyogere ne Falaawo naye omugambe ampa abaana bange bansinze batambule bagende mu lugendo lwa nnaku 3 bansinzize eyo. Kakati nina kyenjagala okuleeta olwaleero. Buli musajja na buli mukazi yenna njagala olabe enkola za Katonda. Ekisooka Katonda abaana b'abanonye y'abanonye, naye bw'abanona ate n'aleka Falaawo n'asigala n'amalala ge. Nabeegayira lyo luwedde ngambagamba buli mukazi yenna na buli musajja yenna
anaawangulira mu Katonda yeetaaga okwefumintiriza ategeere enkola za Katonda. Katonda tutabagana naye nga tutegeera enkola ze. Era Bayibuli egamba bweti ababiri tebasobola kutambula okujjako nga batabagana. Ekigaana omuntu okutabagana n'omuntu enkola ez'enjawulo, entegeero ey'enjawulo, enkola y'ebintu ey'enjawulo. Buli lwolaba omuntu nga mulinga abatabagana mukebere nnyo, oyina ky'omufaananya oba ayina kyakufaananya. Ati waliwo ekigambo kye bayita okusosola, naye olumu bw'oba okizizza mu magezi aga bulijjo weesanga ng'olina eggwanga oluusi ly'otasaana kufumbirwa. Si lwa kusosola, naye ng'eggwanga eryo balina enkola zaabwe. Ebintu ebimu bw'ogenda mu ggwanga erimu abalala bye bassaamu ekitiibwa, eggwanga lino babinyooma. Abalala bali bye balya, eggwanga eno bino bye balya babikola batya? Ensinza bano gye basinza, bano ensinza ebyo bagikola batya? Ebintu bye batwala nga bya muwendo. Kaakati wano waliwo omuwala mukwawo, muwala wange omubuulizi w'enjiri, naye agenda eyo mu ababeera obwerere baki? Abakalamojja. Agenda mu bakalamojja. Naye yaŋŋamba nti waliwo ekitundu bw'oba onaatera okutuuka bw'oti. Olw'okuba tebabeera na ttooyi, obubi babuteeka wano na wano na wali. Ekivundu kikwaniriza. Yaŋŋamba nti bw'ogendayo mu biro by'enkuba nga mukoka akulukuta bw'ati, obubi obulaba nga butengejja bwe buti mu mazzi, butambula butambuzi bwe buti. Naye ate abaliyo tebafaayo. Abantu tebalina magezi, bagayina. Naye nabo balina bye bawulira ng'ate bya muwendo. Ate bw'obawuliriza oyina byoga nti ate bino bya magezi. Kubanga ewaabwe omukyala yaŋŋamba bw'ati. In fact, lwakuba twagenda mu lockdown yali ayagala kuntwala kuwulirayo njiri. Omuntu yenna bwe bamukwata ng'ayenda ewaabwe kibooko ze bakukuba. Abakalamojja abantu banyoa nti tebambala tebakola ki, bonga eggwanga baayisa etteeka lyabwe omwezi kibooko. Yambuulira engeri gyevamu nanga nti omwana omumanya na mwana wa musumba yakola effujjo n'agenda ayenda, tannafunisa na lubuto naye kumutegeera butegeeza nti mutabani wa gundi ayenda ku muwala gundi. Baamukwata ne bamukalirira, bakubirawo mu lujjudde. Ati lwaki njogedde ekyo? Nti osanga empisa y'eggwanga ng'eggwanga lino empisa yaalyo ki? Ndala. Era bwe weesanga abantu abatabagana nga si wa ggwanga lyo, oyina okwewaayo nnyo okumalira oga nti ŋŋenda kutambula omuntu ng'ono bw'atambula. Kati kye bayita okutabagana kiva mu kubanga mukkiriziganyiza ebikolwa byammwe ne bikwatagana. Gw'ayagala okutabagana n'omuntu oyo n'obaako by'otoola by'opiikinga n'ogamba bino mbikutte, kubanga munnabitwala nga bya muwendo, ate ne wabaawo ebirala by'osuula. Buli lw'oba onaatabagana n'omuntu oteekeddwa okubaako ne by'osuula, ate oteekeddwa okubaako ne by'otoola. Byoga ndi naye nno kino omuntu ono akitwala kya muwendo, nakino akitwala kya muwendo. Kati olw'okuba njagala okutambula wamu naye, ate sisobola kutambula na muntu nga tetutabaganye. Kati kansooke nzirire bino byatwala nga bya muwendo, nange mbitwale nga bya muwendo. Kanzirire bino byatwala nti gasiya, nange mbisuule, wadde mbadde mbyagala nnyo. Kati okwo kwe kutabagana. Naye ne Katonda bwe tuba tunaatambula naye tusooka kumutegeera. Bwe tumala okumutegeera ne tutabagana naye. Enkola ya Katonda yeeno. Katonda talina mulabe gw'ayagala kukutaasaako ng'omulabe oyo tomutegedde. Ekitawaanya obulamu bw'abaana b'abantu by'ebizibu, gy'emitawaana egirabika ng'egibajjira ate nga balina Katonda. Naye kino kye neetegerezza, mikwano gya Katonda ate be bafuna emitawaana emingi. Nkiddemu. Mikwano gya Katonda gye gifuna emitawaana emingi. Kaakati bonna abantu bategeere. Ensi Katonda yatunuulira amawanga ne yeekolerayo eggwanga limu. Eyo Katonda gye yatandikira. Be baana baani? Ba Isirayiri. Naye ayogera ne Ibulayimu
mu Lubereberye Essula 15 n'amugamba bw'ati ezzadde lyo ligenda kubeera ggenyi mu ggwanga erimu n'eggwanga eryo gye balibeera abagenyi bajja bakozesa obuddu. Kiri mu nteekateeka za Katonda. Eggwanga lye baayita abaana b'ababereberye, baayita abaana baabwagalwa, bajja kusooka kubeera mu ggwanga erimu, ne mu ggwanga erimu gye banaabeera babakozesa obuddu. Bwe banaamala obakozesa obuddu si myaka 5 si 10, myaka 4, alyoka abajjayo nga balina ebintu bingi, ate alyoka abayingize mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Naye ensi mwabayingiza ate naye agisangamu amawanga. Ebintu by'oyitamu birimu ebintu ebikulu 2. Ekisooka, Katonda talina muntu gw'ayagala kulokola nga tategedde maanyi ga mulabe we. Nkidde mbakitegeera. Katonda bw'aba anaakulokola asooka n'akutwala awali amaanyi g'omulabe wo n'olaba ku maanyi g'omulabe. Y'ensonga lwaki abantu balwawo okufumbirwa ne bategeera emyoyo gya famire gy'abasiba obutafumbirwa. Y'ensonga lwaki abantu balwawo okufumbirwa n'ategeera amaanyi g'eddogo. Eno mu kyaki olwanaganira ddala n'ekintu nga tekyenyeenya n'ogoba omuzibu gw'obutafumbirwa nga tekugenda. Ate na kino kitegeera olwaleero mukwano gwange, buli muntu yenna alina okusoomoozebwa. Nkiddemu, buli muntu alina okukola ki? Okusoomoozebwa kwe. Waliwo omukyalo omu mukwano gwange yabadde wano ali musumba. Kwewunyiza okusanga ng'ofaanana bw'otyo. Nze mbadde manyi nti engeri gye baggala amakanisa n'ennyama yakuggwa ku mubiri. Anamugana nedda Mukama atukuuma. Olegere kye ŋŋamba, Mukama atukoze eki? Katonda atukuuma. Naye kye njagala okwogera kye kino, buli omu alina okusoomoozebwa nga bw'akusisinkana. Naye wakati mu kusoomoozebwa ate ekisa kya Katonda kikola kitya? Kibeerawo. Ekisa kya Katonda kibeerawo. Katonda ayagala omwana we alaba amaanyi ag'omulabe we. Ontegedde? Ayagala alaba amaanyi g'omuki? Buli lw'olaba amaanyi g'omulabe wo, Katonda n'akulokola mu mikono gy'omulabe wo, ossaamu Katonda ekitiibwa. Waliwo ategedde? Ossaamu Katonda ekiki? Ebintu ebikutuukako birimu ebintu 2 byokka: kulaba amaanyi ga mulabe na kutegeera bukulu bwa Katonda. Katonda buli lwakulokola mu kintu ekinene ojja kutambula ng'omugulumiza nnyo. Olunaku lumu Yesu yali mu nnyumba ya Simooni Omufalisaayo. Sitole eyo ogimanyi? Yesu ali mu nnyumba yaani? Ya Simooni. Omuki? Ne muyingira malaaya. Malaaya bw'ayingira, Mariyamu Magdalena n'amenya eccupa ey'amafuta n'atandika okufuka ku bigere bya Yesu. Omufalisaayo Simooni n'atunuulira Yesu ne malaaya. Obwongo bw'Omufalisaayo ne bumugamba nti singa omusajja oyo abadde nnabbi yanditegedde nti amufukako amafuta ku bigere n'akaabira ne ku bigere bye malaaya. Ekibuuzo kyange eri Simooni, okumutegeera nti malaaya omaze kuba nnabbi? Nkikuddiremu. Gwe mu Simooni, gwe Mufalisaayo, gwe okutegeera omukazi oyo nti malaaya omaze kubeera nnabbi. Kati bw'oba tomaze kubeera nnabbi, okutegeera oyo omukyala nti malaaya tekyetaagisa kumala kubeera nnabbi, kubanga ze ennyambala ye yonna yakiki? Yakimalaaya. Okitegedde? Kati bw'oba ayagala kutegeera Yesu nti nnabbi, mulabireyo ku kirala, naye si ku oyo naawe ate gwe wategedde nti malaaya, kubanga kati gwe woomulabidde nti malaaya, ye Yesu tasobola mulaba nti malaaya. Kakati kiki njagala okuleeta? Abantu bayige okussaamu Katonda ekitiibwa n'okumukkiriza nti ye muyinza w'ebintu byonna. Omuntu alowooza nti ye kyalabye Katonda tannakiraba. Ontegedde? Naye nga naawe kitegedde. Omuntu alowooza nti kino nkirabye naye Katonda tannakikola atya. Omuntu alowooza nti korona ono
n'abaamukola n'abamulyamu bajooze eggwanga banyigiriza abaana tebasoma amakanisa maggale abantu bafudde n'abasumba bafudde ab'ebitiibwa bafudde ab'omugaso bafudde abawansi bafudde naye ye omuntu akiraba naye omuntu ono akiraba amagezi ge gamugamba tiye Katonda tannakikola ati kati kyolaba obulabi n'amaaso olowooza otya nti Katonda tannakiraba awo Katonda waakolerayo ekipya ekikutegeeza nti ye alaba ne by'otannalaba kati abaana ba Isirayiri ekibatawanya kye kino kwe kuddira Musa ne bamutuma eri Falaawo naye nga Musa bwe yabadde ava eri ku kisaka baamugambye nti ogenda kunona abaana ba Isirayiri obatwale mu nsi ekulukuta amata naki abakadde ba Isirayiri essula eno ey'okutaano ne balumba Musa ne bamugamba kyekyakuleeta okututeekako emigugu okutukaabya amaziga singa wasigalayo kubanga abantu tebamanyi kwaniriza bulokozi bwa Katonda nayogera wano oli ne mbagamba nti omuntu anayaniriza obulokozi bwa Katonda ayaniriza kigambo kubanga ekigambo mwe muli obulokozi omuntu tabeera mulamu na mmere yokka naye abeera mulamu olw'ekigambo ekiva mu kamwa kaani kati abantu balinda ebyamagero bayita ebyamagero Mukama nsumulula Mukama nyamba Mukama emirimu gyange Mukama amaka gange Mukama abaana bange naye tebafaayo ku kigambo Mukama kyabakola atya Yesu yasomesa bw'ati n'agamba bwe musaba buli kye munaasabanga mu linnya lyange kigendanga kubakolerwa olagire kye ngamba n'ayogera olunyolwa n'aga nti bwe musaba mukkirize wulira bwe musaba mukkirizenga nti buli kye musabye mukiweereddwa era kigenda kubakolerwa lwaki bw'osaba kikuweebwa ate ne wabaawo ekiseera ky'okukolerwa kubanga tusaba Katonda omuzadde tusaba Katonda eyatonda eggulu n'ensi naye enjawulo eriwo yeeno ye Katonda ow'enteekateeka ky'osaba tebagenda kukikusuulira busuulizi kaakati ebyamagero bivaawa ekisooka ebyamagero biva mu nteekateeka za Katonda ontegedde Katonda buli kintu kyonna ky'omusaba ayagala kukikuwa naye kiva mu nteekateeka ekintu ekivudde mu nteekateeka kaakati wulira yiri yange eno omuntu asaba omwami Katonda olumu bw'abaana akuwa omwami afaananira ddala nga bw'omusabye kikwetaagisa gwe okuteekateeka mulyoke mukwatagane n'omwami ontegedde bulungi abantu bali kye bava bafuna abaami baabwe tebafuna baami bavudde mu nteekateeka ya Katonda Katonda ayine akakatulira nze ndi muweereza naye Katonda akuteekateeka n'akuteekateeka nga ye bw'akwagala n'alyoka akufukako amafuta g'obuweereza ntegedde kye ŋŋamba kaakati abantu bwe baba basaba ate tebafaayo ku kigambo kya Katonda kibuuzo kyange kye kino abaana ba Isirayiri bwe babeera mu nsi ey'Emisiri bakaabirira Katonda abawonye mukono gwa Falaawo ontegedde essaala yaabwe erimu ekigambo ekigamba Mukama tutaase tuve mu mukono gwa Falaawo bakirina bakisaba kati webeera nga bakisaba baagala kijje kitya ontegedde kubanga bw'omala okusaba omuntu gw'osabye n'omugamba nti nfunirayo emitwalo 2 yamanye 2 g'oyagala we gali yamanyi ne bw'ayagala oggakuwa ovaako ki kubanga oyinza okusaba ng'olowooza azinteere ku ssimu ate nga si za ku ssimu za mu bbanka asobola okukuwa ceeke ontegedde asobola okukuwa ceeke ya miliyoni ameka ya miliyoni 2 genda mu bbanka teekayo ceeke zigenda kuva ku akawunti eno zigende ku akawunti yo zijja kuvaayo
Ontegedde kyengamba yamanye engeri gyazikuwaamu gwe kyeweetaaga kwe kumwesiga nti ono gwensabye njagala ampeeki ampe ssente era abantu bakimanyi olumala okusaba omuntu yenna ng'asiriikirira awulire gwasabye kyakola atya kyaddamu kubanga musabye omwami wange musabyeyo $20 neegayidde gundi ampeeyo $50 neegayidde gundi ampeeyo ku sukulu fiizi olumala okwogera alinda era osanga omuntu ng'agamba gundi yansubizaayo $20 muminkiriza nja kusasula ng'ali ku kisuubizo oyitegedde naye abantu lwe basaba Katonda tebaagalako kuggulawo matu gaabwe kuwulira Katonda kyayogera eri ekyo kye bamusabye ontegedde kati y'ensonga lwaki osanga abaana ba Katonda bangi nga bye basaba birwawo naye ng'ate byajjadda ontegedde tebikere oluusi ne batabifunira naddala kubanga Katonda bwe yabagamba nti mbawa amini bwe baasaba Katonda tebaatuulako wansi kusiriikirira kuwulira nti gwensabye aŋŋamba ki kye musabye agenda kukimpa ddi era atya otegedde kakati yasaba busabi asaba kyangu okusanga omuntu nga Mukama yamwanukula dda naye ng'akyasaba okitegedde olunaku lumu nali ndi ku lusozi olwo lwa Prayer Mountain infact nali nyambuka bwenti nga ŋŋenda kiro naye nga waliwo abaami mwami yali mwami mukulu n'omwodde munne sajja bakulu ddala kale baali bakadde nga bava ku dduuka okugula ku buntuntu omu kye yava agamba munne nti n'olusozi luno nduluddeko naye emabega eyo Katonda nga mwegayirira nga musaba namusaba naŋŋamba nti nkuwadde omukisa eddoboozi naliwulirira ddala nga linati nkuwadde omukisa naye ekizibu kye neewuunya ku Katonda bukyaŋŋamba nti nkuwadde omukisa nkyali ku lusozi kuno naye omukisa sigulamu obwongo bwange ne buŋŋamba nti kaakati bw'oba olemedde ku lusozi kati kambawulira nakino abantu bakiwulire n'essaala zaffe zirina okuba nga zikyuka ontegedde bwe wabaawo essaala ey'okugamba nti Mukama mpa omukisa kubanga kye tuyita omukisa kyeki kankinyonnyole Katonda kutulako ebyakusiba obeerako eddogo obeerako ebikolimo gy'emyoyo egiva mu famire n'ebukojja ekyo kye bayita ekisiraani tosobola kubeera na bibiri tosobola kubeerako na mukisa na kisiraani ontegedde kati bw'osaba essaala Katonda n'akugamba nti nkuwadde omukisa emirundi egimu tekijja na kyokka abantu abasumuluddwa ate asooka kubaako ebirooto byaloota ebiraga okusumululwa ontegedde ye kennyini aloota nga bamusumulula ye kennyini aloota nga avudde mu kkomera ye kennyini aloota nga bamwambaza ebyambalo ebirungi ye kennyini wabaawo ebirooto ebiraga aloota nga ayina byatta aloota nga awangula emyoyo gya famire n'abiraba era eggulu ne limukakasa ne limugamba nti ebibadde byakusiba nga byakukwata tubikusumuluddemu ontegedde kye ŋŋamba eggulu erimala omukakasa nti tukusumuludde awo eggulu ne liryoka limugamba tukuwadde omukisa okitegedde kakati bw'omala Mukama okugamba nti nkuwadde omukisa ekiddako kwe kubuuza Mukama ti omukisa guno ŋŋenda kugufuna ntya kubanga kati onfuseeko amafuta ag'omukisa ag'obugagga aga feva naye ekyo ŋŋenda kukitambuliramu ntya kubanga abantu bafukibwako amafuta ne bafa n'amafuta gaabwe ku mutwe gaabwe kampa abantu ebyokulabirako bayibuli eyogera mu kitabo kya Samwiri essula yakumeka eyo ya 16 Katonda n'agamba Samwiri ekisooka gende wa Yese olabeyo mutabani wa Yese mu batabani ba Yese mulimu omu gwe nnonze okubeera kabaka wa Isirayiri ekyo eggulu likimaze
eggulu likikoze eki Katonda agenda okutuma nabbi ng'eggulu lyakimaze dda neerabidde omusajja alina omutima ng'ogwange mu batabani ba Yese era mmaze omulonda okubeera kabaka waani wa Isirayiri abantu bange naye genda omunfukireko amafuta ontegedde omusajja gwe bayita Samwiri n'agenda ewa Yese n'alabayo akalenzi Mukama n'amugamba nti keeko kafukeeko amafuta naye omusajja gwe bayita Dawudi abadde abeerawo alunda ki alunda ndiga Dawudi bwe bamala omufukako amafuta n'akyusa endowooza bw'addayo ku ttale omusajja ono awa obujulizi ng'agamba bw'ati empologoma bwe yajjanga eyo nagiyuza olw'okuba yakkiririza amafuta agali ku bulamu bwe kati asiikuuka okukola bye yali takola naye bw'abanga waliwo ba Dawudi abaategeera nti banfuseeko amafuta ne bakola bye baali batakola abo be basaliza omusango ffe ab'omulembe guno nti omusajja bamala omufukako amafuta munda mu ye waliwo ekimwambala n'amanya nti kati si kyali Dawudi oli endiga empologoma bw'ekwata endiga ngiyuza eddubu bw'erikwata endiga ngiyuza era alumba nga n'ekiru yakiwulira olw'amafuta agali ku bulamu bwe amafuta gano galiko ebigambo amafuta bwe baagamufukaako nabbi teyasirika busirisi nabbi yamufukako ecupa y'amafuta n'amugamba bw'ati olondeddwa nga Mukama Katonda yatonda eggulu n'ensi yakulonze okubeera kabaka wa Isirayiri mu bwongo bwe n'akitegeera nga sinnaba kubeera kabaka wa Isirayiri kati ndi kabaka wa ndiga abantu basobola okufa n'okuyitibwa abantu basobola okufa n'amafuta abantu basobola okufa n'omukisa nga tebategedde ngeri gye bayinza kukola era Dawudi y'omu yasiikuuka bwe bamutwala kati wulira bwe bamutwala Bayibuli eyogera essula eno ey'okumin'omusanvu egamba nti omusajja gwe bayita Yese n'amutuma Samwiri ekisooka 17 n'amutuma n'amugamba genda ku lutalo otwalire baganda bo ki ayogera n'amaanyi otwalire baganda bo ki n'addira endiga ze n'azikwasa omusumba ekyokubanga bamutumye ku lutalo tasuula ndiga endiga n'azikwasa omuki endiga bw'amala ozikwasa omusumba n'agenda bw'atuuka ku lutalo nayeyanjula eri omusajja n'amukwasa ebintu bye baali baleese n'amugaa nti bino binterekereko wano olaba enkola ye bw'eri simaati ne babimuterekera n'agenda wali n'awulira aboogera nga bagamba bwe bati omusajja oyo Mufirisuuti kyava asituka bw'atyo okukusoomooza Isirayiri Dawudi n'anoonya bwe yeenyiga mu lutalo kuba ye si mujaasi kakati abantu ebintu ebibatawanya bye bino kati nze nakikola ntya kati nze naava ntya mu Uganda kati nze singa mbadde nze naggaga kati nze singa mbadde nze gundi n'atandikirawa omuntu yenna otegeera butegeezi Katonda bw'ayogera naawe nti nsumulu noonya gy'osuubula ontegedde Katonda bw'ayogera naawe nti nkukutuddeko emyoyo gy'obutafumbirwa nkufuseeko amafuta g'okufumbirwa tegeera kiraasi kubanga buli omu yeepimaapima ate buli omu alina ky'ayagala naye bw'otegeera nti kiraasi y'omusajja gwenjagala y'ono afaanana bw'ati tandika okwenyiga gendayo ebintu ebimu bye mulowooza nti birimu emizimu si mizimu Katonda byonna abikoleramu yegenda ku social media genda ku platform ez'enjawulo ate tegeera abafere baayo kuba bajja kufererayo aye baana akufererayo ne Katonda tajja kukola atya kusaasira naye eyo gye bafererera ate waliyo abafunayo abasajja waliyo omutuufu naye kubanga ensi tuli mu katale ensi mwe muli ababbi ensi mwe muli abatemu ensi mwe muli abali b'enguzi ensi mwe muli abasajja abayaaye ensi mwe muli b'amalaaya ensi mwe muli abakazi gw'oteeka ewaka n'abeerawo n'akulaga nti afumba ate ng'alinayo n'abalala basatu kati oyagala kulekayo kuwasa kubanga gwe wawasa yayendera mu nnyumba yo
Ontegedde? Oyagala kulekayo kuwasa? Oyagala kulekayo kusuubula? Kubanga banka yatuta ekizimbe kya gundi. Abantu ababeera mu kutya, abantu ababeera mu kukankana, abantu abateenyiga mu bintu tebakyusa bulamu. Ontegedde? Kasita olaba omuntu ng'akankana bukankanye tayagala kutandika lwali tutandika ejjinja eyo nagula ebyuma nga simanyi na lwaki Katonda nga nti gula ebyuma nze ne mbigula eddoboozi naliwulira obusente bwange bwali bwa akawunti ku akawunti bwange ng'omuntu gayiga Mukama alina bwe yambuleesinga Mukama nanga nti busente bwonna gula ebyuma nenkwata sente nengula ebyuma mba maze okubigula omwe mutukuvu nanga nti genda otandika obuweereza ejjinja. Ontegedde? Naye nga nfunayo omuntu anga nti kakati eyo obuweereza ogenda kukola otya ensinzibo obuweereza butyo were ebyo gyogenda basoga bajja kuboola tebajja kwagala gwe tomanyi bisoga kasita otandika okulowolereza ebyo ensi tolina kintu kyogenda kugifunamu. Balina omukisa abawulira ekigambo kyange ne bakikola nga kitange bw'ayagala. Obulamu si kutya, obulamu si butasalawo. Kati abantu babeera mu Yesu naye nga talina ekintu kyonna kyasobola kusalawo. Bw'alowooza okusuubula, bw'alowooza okubuulira enjiri, bw'alowooza okusiiba, bw'alowooza okufumbirwa. Kakati ali awo oyo omusajja anaabawo amazima. Nasisinkana omusumba omu yafuna ebizibu n'amaka ge. Mukyala we yennyini yamugamba nti nkulesi. N'amugamba oli waddembe okuwasa. Mukyala n'amugamba papula ziizino naye kaakati alina ebintu bye yasooka omukola nga tebannaba. Naye buli kaseera nga ngamba njagala kuwasa naye abakazi batya omanye ssekawuka kaali kakulumye akawuka bwe kaba kaali kakulumyeko onaabeera mu ssekawuka kaali kakulumye. Abakyala abali mu bufumbo alina abaana gye yasooka okuzaala abaana 3 4 ababa muzaalamu baali basajja nga gwe ayamala n'omuwasa. Kyakyo kugamba kyakyo ogyewuunya n'okugyewuunya omuntu adduka wa mwami enkya navuga ndi musumba nsabira njagala kufumbirwa. Okitegedde? Naye nga bw'omuzza emabega gandi 3 banjiwa musumba basajja 3 gyensoose bampisizza bubi naye kati neetaagayo omusajja. Oyina bukakafu ki nti omusajja bw'ogenda okufuna tagenda kusinkuna mu biwundu by'abali, agenda kwongera ebiwundu. Oyina abaana bameka 3 babasajja bameka 3 bakukola batya togendayo. Naye akugandi musumba kino ekifaananyi kisabire ono njagala mpasi abaana bange abasigaddeyo njagala kubazaalira ono. Kyetusabya okkiriza Mukama nti bano gono gwe ngenda okufumbirwa tagenda kumpisanga baasola. Naye bw'obeera awo abasajja bantama bampisa bubi were bankola bwe bati wowe ndabye onaavaayo otya? Onaavaayo otya? Ebyamagero kyekitubeeza wano ku nsi abalamu. Ontegedde? Endwadde omulala gy'alwadde y'endwadde ffe tutwale wa Yesu. Oli baba bamuziika gwe ng'onoonya akusabira. Ekibuga bano baba bakifuluma gwe ng'oyingira. Ensi bw'etyo bw'eyimiridde. Ennyumba y'onolooni eba egitwala ng'ate gw'otwala kyapa mu bbanka. Oli mulayini oyagala ki? Njagalayo obukadde 3 oleese eki kyapa kyange. Kyapa kyaki kyawensula. Ezo ono zaafudde ezo teziife. Omala kulaba nnyumba y'oli mawulire ennyumba ya gundi obukadde 350 bagitunda ku nnyondo. Otegedde? Ate gwe n'okwata ekyapa. Ensi si kutya. Dawudi bw'atuuka ku lutalo n'asala amagezi n'agamba siri mujaasi naye Katonda yanfukako amafuta okubeera kabaka wa Isirayiri. Ekyo nze nnina okukyeteekamu. Ekyo nze nnina okukyesulamu. Ebirala byonna tebinkwatako. Sina training y'amagye ne Goliaasi munene naye olw'okuba nnina Katonda. Ate ekyokubiri bano bonna omanye ebibakwatako. Abalala bano bonna abali ku lutalo omanye ebibakwatako. Kubanga singa olwalero okulowooza okubeera omukazi ow'amaanyi n'omusajja ow'amaanyi bano omanyi bwe basaba.
lwaki gw'obeera ow'amaanyi ontegedde simanyi oba okitegedde naye nze seetaaga kumanya mwe bye bakwatako ontegedde nze seetaaga kumanya basumba ba mu Uganda bwe basaba bwe basiiba bwe batambula na Mukama nze neetaaga kumanya ebintu ebyo okwetegeera nga nze yiganga nze ki ontegedde ekyokubiri okutegeera Katonda kye yaŋŋamba ebyo bibiri mwe muli amaanyi gange mwene bwe munaayogera ako kalenzi kalowooza ke katusinga mwe mukole ebyammwe nange nkole ebyange ate nze sizze kukola byammwe nze nzize kukola byange kati nze bwe ntandika okubuulira enjiri nze sirina njiri ya muntu mulala yenna gye mbuulira n'ensi kandikubuulire kino buli muweereza yenna Katonda gwe yalokola alina abalwadde be nga yali basumulula ne bw'ozunga ne weetooloola ensi ekukuba ky'oba olaba abalokole bamala ebiseera omulokole yeerabira nti waliwo paasita wange alina amafuta gange oba nnyiizizza oba tanyiizizza oba nfaako oba tanfaako oba byakola mbitegeera nnyo oba sibitegeera nnyo weetaaga kutegeera ni Mukama ono ye paasita gw'onteereddewo olw'ekiseera kino okunsumulula ontegedde kati abamu kyova olaba musumba nali bulungi ebyange byali bitambula nga wazungirawa ontegedde wazungirawa Katonda ono bw'aba afuka amafuta alina abantu akufukako amafuta n'abantu ag'ekiseera ekyo n'abantu b'ogenda okusumulula b'ogenda okuwa emirimu b'ogenda okusabira obulamu b'ogenda okusabira obufumbo b'ogenda okusabira amafuta g'abantu abo n'agakuwa eringa mmere abaana ababeera mu maka si maka abateekerateekera omwana bw'azungira mu banneyiba teri mmere ye yensonga lwaki abantu batuuka ebiseera ebyetamani naye akantu kano katuliirire era ffe twakulira e Masaka nga bw'olya mu kyalo bakukuba ekikukubya kubanga ozungidde gye bataakuteereddeko kati kyova olaba Katonda alinamu empisa ng'ez'abazadde baffe ab'e Masaka bamanyi okuba abalokola abazunga babayita bazaavugidde luddawa ozunga ki emmere ye eri wali n'ojjukira bwe wali otandika okufuna omulimu ebigambo Katonda byayogera naawe tosobola kutuulako wansi bwe wali olokoka biki ebyatandika okubeera ku bulamu kyova olaba nze neebaza Mukama alina ekisa kye yampa nze nalokokera mu kyaki kyaki gye nalokokeramu nagenda kulaba bagwa nenjimalamu omwaka bwe njimalamu omwaka mulamba buli lwe nabanga ng'emmotoka empisaawo ng'entwala ku kyaki ekyaki ya Musumba Jamada yali ekyali ntono ng'eri Nateete ng'omutima gwange gusigala Nateete nga gusigala Nateete nga simanyi bwayi naye nga nayitangawo nge eri luma eno bakubanga matududududu naye ne bwe natuukangawo ensingo yange yagiranga bwena neŋŋamba owooluganda kati naye Musumba bamuyita Musumba Katende nemugamba naye ekintu kino nga ndi mulokole muto nemugamba bwe mpita ku kyaki eyo n'enjogera yaffe yali tennaba kulokoka nga ne kyaki ogiyita akakanisa ako akalimu buli lwekayitako omutima gwange nga kali awo ng'eŋŋoma tebalina byuma nendyoka ngenda ya Masape ya Ndongo ya Ngoma Etendo naye ng'omutima guli eri nina nga sinayitegeera nanjogera ya mwoyo nina ekintu ekigamba naye lwaki tewasigale olunaku lumu ne mulemerako ne mugaa nti ssebo oba ogenda eri genda nze nkyamye wano olw'okuba twali bamukwana nange kale kagenda bwe natuuka mu kyaki omutima gwange kyaki yali ya biwempe kyaki ya nfuufu wansi yali yambaawo mu mabbali nemwe kwogera kitaaliko yali yaki yambaawo waggulu mabaati ntonotono ng'awalala sina wasereke ng'abavubuka bali mu kyaki bazina abantu abazinira ku ngoma bonna gy'obasanga enzina yaabwe era ddala kubanga engoma bakiyita biiti
engoma biiti yaayo kwega terina formula buli omu bwasanga bwakolaki kati abaana omu musumba bamwita Sebaduka ali nansa naawe omulenzi oli yakubanga engoma n'owulira nga ayagala gikuba mu kubitigo kati ng'abantu bonna enzina enfuufu mwekyo ekiseera enviiri zange zikyali nkole zirimu ebizigo nsala French kati ekisuusu ne kigwena emabega nzinandyawo ne wakati mu kunfumuliza enfuufu ng'emu bwenjiwujja bweti ne nsimulako mu nviiri zange naye nga mpulira omwoyo gwange gunga nti enfuufu oba efuumuuka oba tefuumuuka beera wano. Nabeera mu kyaki emyaka 8 nga bw'oba onsanzeeko ewalala nagenze ku kyalo ate si kyala lwa Sande. Ontegedde omulokole ow'omulamu olw'Esande takola atya akyala zino endalalala gindi waliyo conference n'ogenda n'olyako ku mmere yeeyo naye bw'ebeera Sande kiringa nga kulowooza nti ojja kuva mu makaago ate ogenda okola emirimu bumanneyiba. Sande omulokole asabira mu kyaki ye n'oyambala engatto yo oba oyina empale emu akaalo ne kakulaba nti agenze ku kyaki n'oyingira mu kyaki yeeyo n'ogiweesa ekitiibwa. Ge makulu g'okusaba ge makulu ga Sande. Omulokole olw'Esande asabira mu kyaki ye. Ewo n'embeerawo emyaka 8 navaawo nga Katonda antumye aŋŋamba genda ekawaale. Nensiibula bulungi nnyo ne ntegeeza pasita wange ne bansabira ne banga nti kati genda okola otya genda osuuke ogwo gwe mukisa. Yensonga lwaki olaba nti ensi ne bwesiikuuka tuyimirira. Ontegedde kye ŋŋamba lwa tetukolanga kavuyo mu kkanisa tetukolanga ffujjo lyonna naye wulira omuntu yenna alina okuwulira ekigambo. Kitegedde ekifuula Dawudi ow'enjawulo ebigambo bye baamugamba nga bamufukako amafuta bye bigambo ebikola amakulu. Bw'oloota ekirooto ne bakusabira oba ne bakufukako amafuta ne bakolako omukolo gwonna n'otategeera makulu ga mukolo gukokoleddwako n'otategeera makulu g'amafuta gakufukiddwako n'otategeera makulu ga kirooto ky'oloose oli nonsense. Toyina makulu. Otegedde kye ŋŋamba toyina ki. Abantu abalina abakola amakulu bategeera tebanfuseeko amafuta nina ekinkoleddwako naye kino ekinkoleddwako kye ŋŋenda okubeera nze nina okukiwandiikituusa wali. N'awaguza n'agamba omuntu anatta Omufirisuuti oyo agenda kukolebwa atya. Enzigi z'olaba ng'ezeggadde osobola okuzeenyigamu ne zeggula. Kusaba kukaabirira Mukama kulaba mu nsi ya mwoyo. Naliko ebikolimo byagenda naliko eddogo lyagenda nali just miya muvubuka miya mulenzi naye ne banfukako amafuta kati ndi mulala nsobola. N'agamba abasajja n'abaga nti anatta Omufirisuuti oyo atali mukomole anaakolebwa atya. Bayibuli egamba bweti muganda we Eriyaabu n'awulira. Kubanga buli lw'oyagala okukola ekintu waliwo ba Eriyaabu abawulira. Eno ensi ejjudde baani? Ate ba Eriyaabu balina ekizibu entalo z'abalema. Buli muntu yenna atunuleko mu kisaawe. Ate njogera ne bawala bange abayimba wano. Ali omuwala wange yazze nanga ndi musumba asabira wano nakati abadde olwakuba abamu babeera eri nga tebali mu kamera temubalabamu abatuwuliriza naye yazze nanga ndi musumba nti nina ennyonta y'okuweereza. Waliwo omwaganya gw'okuweereza gwonna nemugaa nti ennaku zino tuli mu lockdown tetukola overnight tetulina saabiisi za Sande eza weekly days tetuzirina tetukola ku luseedi tetukola conference. Otegedde kye ŋŋamba ne mugamba naye wano tuli ku intaneti tubuulirayo ku intaneti era tulinawo n'abayimbi osobola okwenyiga awo nanga ndi musumba neyanziza. Ati bwe mbadde njogera ne banne wano mbagambye bwe bati mumwanirize temumusimbira makuuli. Ontegedde temumufuukira ani
temumufuukira nga Eriyaabu bwe yafuukira Dawudi ekizibu. Abuuza naga ni mmanyi olugezigezi lwo bwe lukulesezaayo obuligo obutono n'ojja okulaba olutalo. Kubanga eno y'embeera y'ensi. Abantu abali mu kintu tebaagala kulaba mulala ng'akyenyigamu. Amalirize n'ekyo. Abagagga tebaagala kulabayo mugagga mulala asituka. Abaweereza tebaagala kulaba muweereza mulala abeenyigamu. Abasumba tebaagala kulabayo musumba mulala. Era mbadde nkirowoozaako awo nga omwana omaze obagana naye temumulwanyisa munnamwe mumwanirize. Silwakuba sibigaye nti badde banamulwanyisa naye nze njagadde okiyisaawo n'enkibagamba kubanga era n'ebyabaweereza mbikola nti naye mbadde wano nga atudde bweri ne ŋŋamba naye abantu bano abalwanyisa embaga z'abannaabwe abalwanyisa abaweereza bannaabwe abaze okubeegattako abalwanyisa amakanisa tebayinaayo kirowooza nti olumu omuntu gw'oyinza okulwana ne Katonda. Ontegedde kye ŋŋamba kubanga bw'oba okkiriza nti gwe Mukama ye yakufukako amafuta yamala yakukakasa n'akugamba nti takyaddamu kufukako bantu mafuta. Omusajja gwe bayita Sawulo yakkiririza ddala n'amanya nti omulenzi ono Mukama yamuyise naye wulira emyoyo gy'obusiru. Dawudi yawaguza. Dawudi n'atuma omubaka n'amugamba nti genda oŋŋambire kabaka. Ekintu bwe kibeera mu Katonda kibaako omukisa. Bwe yayogera n'omunamuga nti genda oŋŋambire kabaka nti waliwo omulenzi ye asobola okulwana ne Goliyaasi. Kabaka n'aga nti omulenzi oyo ajje. Bwe yalaba akalenzi n'aga nti mwana wange amalala gaagi. Omusajja gwe weereegerako okuva mu buto bwe mulwanyi. Omanyi Katonda ono yeebazibwe bw'aba anaakuyisaawo ne bw'onaayita ekkuba alitema kubanga Sawulo omuntu bw'abeera mu kizibu abeera takyalina choice. Afuuka beega. Ate nga abazungu bagamba a beggar has no choice. Talina choice. Kakati bw'aba talina choice ali awo ekijja kyonna maaso akyaniriza. Kakati awo n'omusajja gwe bayita Dawudi we yeenyigira. Naye bwe Katonda alaga nti mbadde ndowooza kubanga baali banoonya. Ate Goliyaasi agamba bw'ati wafunikeyo mu mmwe omusajja ye anyimiriremu tulwane. Kati Sawulo abajaasi ne bonna bw'abatunuulira akutunula ne bw'ati ne weekweka nga kabaka tandaba. Gw'oba otuyamba tufiirawo obwana bwawe. Akalenzi ne kajja ne kagamba ayi Ssaabasajja ayi kabaka nze nsobola. Namugaa nti osobola nti namugaa nti naye mwana wange okyamuse bukyamuse oyo omusajja gw'olaba kamukubuulire kyova olaba nga naffe twatidde abakusinga emyaka okuva mu buto bwe mulwanyi. Dawudi n'agamba bw'ati nti naye weewaawo mulwanyi naye kankwe kujulizi bwange nze mbadde nzita amalugu saakatta eddubu limu ssaabiri nzise empologoma nga zineereegerako okulya endiga. Kakati gwe kabaka tofaayo nze n'oyo omusajja oyo ngenda kumukola ng'empologoma oba amalugu. Kabaka n'amugamba nti mwana wange obanga bw'osazeewo kati kufunire wano ebyambalo ebyekisirikale ogenda okola otyo. Naye mu magye gaabwe tebayinaamu sayizi y'akalenzi ako. Bamwambaza ebyambalo bamwambaza byamukulu bamwambaza bwebityo ebyambalo ne bikola bitya ne bigaana. Dawudi n'abyeyambula n'agenda. Naye mu byonna bawulirize kino Dawudi yattaani Goliyaasi. Sawulo ye n'asalawo ate kuggulawo olutalo kwani naye nga naye akitegeeredde ddala nti omuntu gwenzigulako olutalo Katonda amuyise. Maliriza na kino mikwano gyange Katonda byayogera naawe bijja kutuukira. Gundi oyo gye baatuma Musa yaani Falaawo ojja kumuwangula ojja kuyitawo. Katonda byayogedde naawe yoba osinziramu obeera omukazi ow'amaanyi n'omusajja ow'amaanyi. Ntusabidde ekisa n'omukisa n'amafuta obeere muwanguzi. Byonna ebyekiika mu kkubo lyo byonna ebikulemesa byonna ebikugoberera ebikuwamba fire genda mu buwanguzi bwo.
genda mu bufumbo bwo, genda mu ssente zo, genda mu kisabo. Mukama akuwadde ekisa n'amafuta n'obuwanguzi. Amiina. Basabidde nze Yiga Peter Abyokya, mbeebazizza otwegatta ku mu saaviisi yaffe eya leero. Mukama abawe omukisa. Olwokusatu tuli nammwe, olwokutaano tuli nammwe, ne ku Sande. Mubeere bulungi. Essimu eri 0776 57 68 27. 0700 13 71 67. Mukama ababike n'omusaayi.